COVID-19. COVID-19. Mm. COVID-19 yono. Mm. Dr. Kizza Besigye yatugamba. Mm. Buli omu ajja mukwatako. Mm. Kana akawuka kano okubanga kagendera ddala. Mm. Buli omu kalina omukola ki? Omu kutuukako. Omuluzaako. Mm. Kati kano Kizza Besigye omanyi obuzi bwa Uganda. Mm. Baagala n'obeera ku radio. N'oyogera linnya limu lyolina okuwaana. Mm. Era oli ayinza okuwulirawo nga njogera ku Besigye. Mm. Wacho promoting a Besigye. But what does Dr. Besigye say? Agamba ki? Mm. Era wano mu Uganda we ndaba nga president yekaya ayogera ku by'ebirwadde nga ministry si yevaayo. Bw'ogenda mu nsi endala zokka gundi wamulabye oli omusajja. Kasajja kano kekaani Dani. Akamerika ako akoogera ka disease control ya Amerika eyo. Fauci. I think Fauci. Fauci yayogera mu Amerika. Mm. Abakugu abo batula ne boogera. Mm. Wano mu Afrika, wano mu Uganda, yu president ya vana akola ki? Yeah, which is okay, baba kyayagala. Naye nga tekyandibadde kitambulya nnyo. Mu ministry ezimu tuziramu amaanyi. Mm. Nga minister yayogera. Oba bannassaayansi bakafulu ab'entebe. Ayinza okuba nga minister talina kakasibwa. Kandi munnassaayansi oli akwatagana ezi virus yandibadde avaayo n'atubuulira. Hali ya nasawo goni guidance nebi ebigeye bitambulirwa wako. Ii. Hatia. Andika tiboga bogera. President nasamu nkola nga mazi okwogera. Oloku sinzi ya kumandu chibabu okwogera. In fact, batake demu lockdown. Hali ya president nereba dayo gira. Nga mbuna science wali yao. Nga Fauci mwongole wa Amerika. Fauci. Hanti ya baba mazi okwogera muko na bene bali. Iba mwenye nyola, iba mwe viwandi iko. Kati gochimanyi buli omaduka wa president. Ayoche, chirunji. Iremba idewewe nafuna chance mulaba. Mulaba mulabi, alhamdulillah. Njachimu gamba. Ntichi. Nti mbunubwebude mzee. Ba minister wa ntumalabi. Nga bakola. Iji, tupabira anga yuko gondi. Media center. Nevogera kutubalaba. Mwanji. Media center. Mm. Tobala banga bagenze ne boogera. Atuwa president alagira. Bagana okusse ebintu mu nkola. Yabagamba denna motoka baziseeko obuketta. Kamera ezabakungu. Babisa. Ati kye kimujjayo. Naagamba kambi ekole. Eh? Abalagira ne boogera besulira gwa naggamba. Kale. Kakati. COVID-19 ali real. Naye nga bwe naggambye luli nti bano abasajja baamuzannyiramu bannabyabufuzi sayidi zombi sijja kwawula kati Dr. Kizza Besigye n'avaayo bulambiriira bwe mba nga byensomye neesaga bbiisa ku radio wano okusooka naye bwe kiba nga kyensomye nti guidelines COVID-19 home based care guidance on community prescription. Naye nja binoonyerezaako baali baalwa. Neewuwo wa COVID ayinza okuba gyali. Ewuwo. Ewa COVID ayinza okuba gyali. Naye nga tomanyi. Bona obulwadde bagamba nti olukukwatako nga bukutandikira wo. Nga bukugwira bukutwaliza kati ndigwa. Kisinzira ku myaka gy'oyina. N'ebirwadde by'oyina. COVID-19 osobola kwa isolatinga nova mu banno obanga mwenna bakutte ne mujjanjabira mu nyumba yammwe bwe kibanga kino kyenva okusoma kituufu naye ngenze ku website ya ministry nga sibiraba nabijje ku website ya radio emu eri mu Kampala omu radio Simba ne bwe njogera kakati eddagala libawa aba COVID-19 libanyikiddwa. Libanyikiddwa. Ndi senyonga bakebedde, yes. Obuyina, yes. Mukwate ngalabi zammwe nga bwe muli. Nerubo wachema. Mudeke bali. Mwejjanja birawo. Kati ya Kizza Besigye. Nali okatubuulira. Engeri esobola okukuuma omubiri gwaffe. Okubanga gusobola okulwanyisa akawuka kano.
wogendo funi eddagala nga oli asymptomatic siwe chiri nga tolimu mbele ambi nyo nga oina COVID nenga tulaga nti omwikolachi nti omunyina kubanga byobadde weyambisa bisobodde okuyamba COVID obutagoya but look right now abantu batwalira mu ambulance zidduka bezika COVID anegara batwalira muki wanji anzitegeza bayi andi ujakuja kuseka abantu bayongedde obungi nti oxygen tamala banji beyongedde kino kibulira abantu ngobudde bukyali so buzanyisa ekirwadde noddaawo babi kyagulanyi kati kanyogere ku saidi eri kubanga aliwo abanyiivu oyinza ogaa pulezidenti yagala kati babi kyagulanyi semukakyagulanyi leero abadde ku mukutu gwe nagamba this thing is real mwambale mask people are dying rubongoya siyo yagundi wa secretary gundi ujeno wa noop nina ayogera naga this thing is real COVID yayingidde mu bantu direct tachali oliwo owaliwo ne mumulako ne mugari bali kabalimba olusi byakulimba ofiirawo kakati no muimbi Robert Kyagulanyi manya Bobby Wine sebo you say president wanu muve nyate mukutitire nyu oyo president wanu Robert Kyagulanyi sentamu ye president wanu kati jogera ku Bobby Wine Bobby Wine yayimba aino luyimbo lukwata ku COVID ngalaga nti COVID wali tetuina kuzanya president wegwanga yore kaguta mu 7 katika tudawo nena avaga bagati banangi mwekumi bwe mugana okwekuuma kino kibaddamu kibalaguli bagenda tugala lubo wakijja kuba kinkosa senyonga kijja kuba kimukosa buli omu kigenda kukola ki kumukosa lubongo yawandiise n'agamba kubanga sose nekubira sister wange ne mubuuza kiikitie kampala nga ambulensi ziyita ku main one lubongo yagamba bagenze okutambula nga ziragawa mu malwaliro ebintu bino babyogera nkye naggulo tulina okukyegendereza zitwala balwadde ziri ku ddiiru zaazo gwe tewabiwulira zitwala balwadde ba COVID si bya ddiiru balwadde ba COVID balwadde ba COVID kyetaaga okwegendereza si kwegendereza balwadde ba COVID kakati bano abalalu baagenda babizannyiramu era ze nvumirira abantu abo ne badda mu kusaaga ebbala z'abagagga zikola ebbala z'abaavu tezikola abagagga bali mu awusipate abaavu bali mu nyumba begaliddemu ontegedde kati gano agadda mukula gatuletedde ebizibu abo abatagambibwako be baleeta ebizibu mu ggwanga ni ekyo kankikuddemu gwe wakamira teeka bulungi abantu abo abalowooza nti banene mu ggwanga be batuleetera ekizibu kino okuleka abantu abamu be bamanyi bokola nga bwe baagala abaavu ne babaggalira is a problem kati ekiwedde endowooza ekya COVID kolakikomeza so mwambale mask munaabe mu ngalo mwewe distance omusajja tanakyafiirwa ebira sijja byogera abasinga mubimanyi abakazi bafiirwa pulezidenti ajja kufiirwa kintu kyonna ajja kusigala nga mulamu batabani be nga mutabani we mulamu famire ye namu bakole emirimu gyabwe gwofe kati gw'omwavu nganzi tulina okwebereramu ngaenjogera yennaku zino bweri kati atewaze gye tuli kuva jongo oli wanjawulo jo naba njogera ku polisi ateti kati njogera bagambya mwe muliko mwe bananyiri mwe mulifuga lyamwe oli mu kintu ndiku order lino order so bw'ozanyira mu kintu gw'omanyi kakati ate bannange polisi ne ba RDC mutuyambe Kampala Metropolitan abantu batambula Wakiso Mukono ne Kampala Wakiso Mukono kubanga abantu abasuleka abakola Kampala bava Wakiso bava Mukono kakati wano tulinawo yiganga jinja
nachibi zimbi ko buka ya bako lila mujinja so wano mkoseze logiki wabadolaga mkoseze logiki kulaba awotani so kujia yes tubele tukoseze logiki ndi abantu waba joko la mchibuga jinja basula ambiko basula mafubira basula iganga ekitegeeza site ye jinja yes ekolerwamu abantu abava mbitundu ebiranye jinja gabo ono olaba nti Kampala abenda masuba bakolera yo abe gundi kukaleirwe wonna bajene bakolera yo yes so mukozese logic this is a question of logic this is a question of logic ndi abana bakolera kuchiri nya supaya wa bava Kampala bava gundi Nachibizimbi kubuka ya. Bujo wani. Iwali nyumbe za rais. Jibapani. Yes. So district sisi waziku watagana. So mutu. Hey. Mutu mwaka. Baga anaba vwe mbiko kujeno. Yes. That is bad. Hati atawo baba wakona. Wafutu chifu. Chifu. Era mbwana ara sisi we jinja. Kwega hili de. Mkuli sema tovi. Yedira angabi. Oyaba kujia wangi. Mkwega hili de. Damwe yogereko na watu singako. Obagami tiye. Chimbi chieka. Waliwe ishi wane, fana gana mwe ye Kampala. Tujikoze tukia. By the way, waliwe ishi wane, fana gana ye Kampala. Ikiri inga wano gamba. Nti mwema yuge tu ino kusarako. Okutani kila magamaga. Habe magamaga ba ino kolele. Magamaga bako lile no bonda. Wachiteke, bonda badeno. Bulanga bako lile no. Bulanga badeno. By the way. Wachitekede. So, bachegende ni zecho. Kila kati okubaruwa. Bachibari. Bachibadi naye abantu bangu bidama simu bandi bubi maina kuzino kati simu yangu ni too busy kati waliwo kubanga omuntu ali buwenge no mugato tujja kuingira site logic abakola abula abatakola mwa ara sisi we kibuga jinja njagala basirika ne police batambule chiro oyagala ngani nsaba waliwo agavuka katani sio kubanga fuka agaziwe chiro kutali kane sawa nya Mutambule chiro. Buli atalina ndaga muntu. Tunalabye byenja. Abana kwebanga mbenjogere. Abekole ndo busindi bwa kutono. Loho, waliwe chiro kyoyogera ku kirochi. Okutandika ne sawa nya. Abantu batambule ndaga muntu yogera jiuva. Naye mbega ili temukuba abantu. Waliwe aliye wana walokuba emigu. Kati kubudde buno. Ogawulide amawuli agafulumye mu monitor lero. Watu sumi monita. Kwa wengine tibe yochia. Biendo sumi monita. Sio chivu dende. Bolivu kule milimu. Wengine dende. Njoo biinza boko zese burungi. Mkuano kudani wana mugamba. Mkuano kudani wana mugamba. Abamu na koko gamba tibe wao awali de. Nenga dekila ukuba abantu. Kuba abantu waje. Era ruwa wali de nga ya sari de temukuba bantu nze omuntu okola bulungi emirimu kikole sari de nanyo de bunyui wanyo bunyui nabuza dani omusajja wamwe yali abawage nya kyali wo mayo dani temukwano gwa tanyiga toze nyanga na bantu kuba abantu emigo okuba migo niwe wana ku tv nja bakuba odia gwa bazala Ye wana kutivi nga wajubba kubaya bazaar. Aliwa ye kati. Yate aliwa. So, abantu mwegendezi. Baku wogu yi. Paniki. Sijia mwogira. Uyo mweleke. Sijia mwogira. Baha mkozesa. Yama mkozesa. Yama sura. Yani. Dani ya mmani. Yes.